أين سلمت في الله يا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين لا اله الا الله العظيم الحليم لا اله الا الله رب العرش العظيم لا اله الا الله رب السماوات السبع ورب الارض ورب العرش الكريم واصلي واسلم على سيد الانبياء وامام الرسل محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمتين الله سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى متسي تسي الله سبحانه وتعالى omwagazi kyaba ayagadde kyonna gwe tuyinza okugamba nti al kahar wakitibwa allah subhanau wataala akaka embeera bingi byetuba tetwagala naye nga ye allah bw'abakyagadde ekiragiro kyayimirira kyekweka mu nyukuta bb0ri agamba bugambye allah nti beera ne kibeera yo allah subhanahu wataala eyatutonda n'twenkanyankanya naye ng'ayina ekigenderera lwaki yatusaawo mu nsi wakitiibwa allah subhanahu wataala n'abanga asanyukira nnyo yenna akola omulimu gokumwebaza naye ngaatewa oba omwebazizza tayina kimweyongerako ate nga bweoba oganya okumwebaza toyina kyomukendezaako bimu ku bitendo bye allah subhanahu wataala nzizako okusaalira kuwekitibwa muhammadu sal lah alaihi wasallama eyakolakawefube neyerekereza byeyasobola okwerekereza ngaesaawa zino bizitowa okubeera nga obyerekereza omuddu atunda eddiini olw'ensonga nga nti nze bwe kiba bwekityo nedda sikaki nina okubeezaawo ensonga eno bwe buba bulamu n'gamba nti kyonna kyekyetaagisa nja kkikola gundi wangeoyo abeerewo bwe guba mulimu omuddu n'agamba nti atlisiti nja kukola kyonna kyenkola ekisoboka bizinensi yange ebeerewo sente ezo okuzifuna nerekereza nti natunda kino bizinensi yange lwakievaawo yerekereza sala lai wasalam ne batukako ekiseera nga bagala okumukolera byonnabye ali asobola okwogerako natuka nabagamba nti newe mba mutadde enjuba mumukono gwange ogwa ddyo ne muteeke omwezi mumukono gwange ogwa kono ala an atruka hatha lam nga munjagalamu kimu nve ku gamba nti la ilaha illa allah lan aturukahu siri wakujireka terekereza bingi sall llahu alaihi wasallam tusaba wa allah subhanahu wataala amusiime nkwaniriza nnyo munacarite muna, muna salaamu akadde kano ketulimu ka salam charite amanya safmuyingo nze alah gwasimye akaseera kano mbere nawe tutambule fena paka esaawa zijja kuba insaaah taala naku lubadde lwakuna abasiibye tusigala tumugamba allah akiriza okusiiba kwaffe wakitibwa alla subhanau wataala fetukola nga nokola kwaffe takwagala ana talina kimweyongerako ng'okoze wabula bwomala okukola oyina okukola ate omulimu gw'okumwegayirira allah omugambe nti wakitiibwa allah nkusaba okkirize kuba singa ate abaaganye nkukakasa tewaliyo ayinza kubikkiriza nga allah subhanau wataala abitaddemu tumusaba wakitiibwa alla subhana wataala akkirize okusiba kwaffe ekiro kyetulimu kiro kya lunaku lwa kutanu lunaku lwa juma olunaku olusinga okuba olwekitiibwa mu wiiki olunaku olw'enkizo oluna allah subhanahu wataala lweyatonderako jajaffe adamu kitaffe adam allah subhanahu wataala eyamuyingiza mujjana era lweyagimufulumyamu era kiyama omubaka salwasma atukakasa nti sikyakuyimirirawo okugyako ku lunaku olwkuan tolamanga lunaku lwa beeyi okubeera nga oba oli awo tuluyingira namirimu allah subhanau wataala gayagadde gyosi byosibyeyo byokozi obikoze naye olunaku kiriza lugweko nwakitibwa allah subhanahu wataala omugamba tiwakitiibwa allah mukusaba okkirize tulibak endeevu nibye tukola byonna emirimu gyaffe gijjudde ensobi esswale ogisaala mu butuufu ngaogisadde ate ne gumala gujja gubeeranga togisaalidde mabe gawa imamu ne gujabagira nanti ebirowoozo oba wakagamba allahu akbaru neryoketandika shaitaani tandik kusemberekugamba walowalikozebwo oti kati n'ensonga eri abasajja bali bagambe bwoti bajja kukuwa ssente nokomekerea ngaeswala obaolaw okomekereza nga tofunyeemu olunaku ne luziba nga toyina mulimu gwakieyagalire obaoliawo gwotaddeko birowoozo gwokoze ffe nga salamucalitasitabungeera nga tuja tugamba ntituguse okugamba nti mubyokuŋanyiza ebingi ebyo jjamu akatono jamu ekinene okusinzira ku bwetaavu bwo ogambewakitibwa allah subhana wataala nti wakitibwa allah ekyo nkikuwadde nange nsaba otundemubyange omulama gwaffe beizinla tugenda kutambulira kuteeka lyawakitibwa allah Allah nga gamba nti wa ta'awanu ala albirri wa taqwa wala ta'awanu ala alithmi wal udwan abaye tuyamba gane nga tu gana mu kutya Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'awanu ala albirri wa taqwa wala ta'awanu ala alithmi wal udwan Allah subhanahu wa ta'ala tukubiriza okubera nga twebererawo tuyamba gana mu kutya Allah mu Allah subhanahu wa ta'ala natugaana okubeera nga tuyambagana mukubeera nga tujeemera allah subhanahu wataala mukuba nga tukola ensobi wayambyani mubulamu bwo kiki kyewenyumirizaamu oyinayo kyewenyumirizaamu ga nti nina oba oli awo omuzikiti gundi nga nakola omulimu nenkola bwe nti netuyambagaa netukuba bulooka mumbeera eyali enzibu nina omwana wa gundi gwe nakwatako Ne musulmi sa nina omwana, musamman gwe onyen jala wata taawanu ala alal birri wala wala ala rawanu a alifmi wato reduwa ne o oziraba mtn merchant code yiyo bi ta'ala wata kakwace wata Allah subhanahu wa ta'ala allah subhanahu wa ta'ala nange kusa nkusaba Allah o mu bunafu bwaffe mu bukendeevu bwaffe twemanyi ebimutatubyemanyiiko naye allah subhanahu wataala atumanyi waliwo akaseera tetugenda okubeera nga tudda jyali allah eyatumanya obunafu aballaye batatumanyiko omuddu yali akusianan gundi gwakozeekyo nga gwakibuuza nawe munyini webakugambye nti gundi gwakoze ekyo olutiko nwekanganoweubhanla nze abaddeabikoz ebyo allah subhana wataala yatumanyi olumanya olusinga ku bantu ku babo balaba kungulu neb munawawa wyatawala sarair yeyimirira wawa ala bmai lwali lwa mukaaga olwa wiiki wedde yenna gye nalinva eyo ngatutambula ne mukadde wange nga mukongojja nga tuli mujaamu sikyajukirwa nnyo wetwali netulengera omusajja yali wa boda omusajja piki yali emusiseeko naye nga wetuli tewaliiwo wayinza kufuna mafuta naye nga wamu nekyo ku boodaye yali ayinaku omusaabaze mwetukazaali zikutta ennyo nga tusala bwe tudde tugwe masanafu ntwala mukadde musuula waka omusajja nafuna akacupa ak'amazzi ye yali akirira nasala ekkubo afune ezambuka gamba borda zinneewaazo nga twamuwa obudde ffenna nga bwetwali mumotoka nayimiriza owa boarda asooka amugamba baako ntaasa ompeyo ku mafuta nsiranye ndi wali naye nina kastoma nina omusaabaze yasooka ndooza naye yali tayimiridde bulungi saategera kuba nalisiwulira nnyo bye bwogera actualy nga bambadde ne helement teyagjako elementi ye nowaolyawo tayagala kwerabisa owabba ono mulala najja amga amukuba omukono amuga wayi mpaako ko ku mafuta wallahi omuddu nayimirira nate balina engeri gye bagisumululamu pici eyo nagirao amafuta nateekawo negakkirira mu kacupa netumulaba nga asala ekkubo n'teekamu bwe yagisaamu nasamba negaana nga no clyent we gwavuga atudde namugaasooka ovaeko bwe yavaako nasooka naginyenyanyenyamuko bwati nagikuba netandika wallahi natunulira sinaari y eyo Ngabandu singa twali tumanyi nabi sallallahu alaihi wasalam atugamba nti ahabu ila allah omulimu ogusinga obulungi ezo hadithi nyingi naye ku hadithi ezirimu emirimu nti ahabu alamali allah omulimu ogusinga obulungi mumaaso ga allah assalatu fi awali waktihaesola uh, yali abuuzibwa nagenda ngaamenya egiwera ne hadithe neliindipendentis kibuuzo agamba nti ahabu lamaali illlah abaaye omulimu allah subhanahu wataala gwasinga okubanga ayagala suruurun tudkhiluhu ala muslim essanyu ly'oyinza okuyingiza mu kifuba kya munno tululunkanya okukola ebingi nga nti nze njagala kugenda kukola kino naye nga kya sente empitirivumu okugeza omuddu abeerawo awo ngaagamba sigambye nti kibi naye oluusi bye tukolerayo omuddu abeerawawo natageti nga nabeerawo ngaalulunkanaganize njagala kugenda kuumura njagala kugenda kukola hijja oba oli awo naabuusa ebitono amaaso ate byayinako obusobozi ngaokukwataomutwalo n'oguwa omuddu gwotalabangako gwotamanyi gwotagenda kusisinkana obaoliawo mu bulamu buno ngaogenda umusisinkana yauma la yanfacu maalan wala banuun olunaku emaali lwetagenda kutugasa yadda abaana tubeera nabo abaana nowulira nga omwagala nnyo oluusi tugalana okuwuliraku allah byagamba ku bbo nosalawo nowuliriza omutima gwo kyegugamba ga omwana wange yaŋamba bwati omwana wange waba yaŋambye ekyo kyekyo guba mukwano oluusigwe gutuleetera okubeera nga tugenda ne tugwayo ga nti omwana wange waba yagambye kyekyo waliwo olunaku olugenda okujjanga esente sobola kutuyamba naaba ila okujjako oyo anaagenda eri allah ila man ata allaha bikalbin saliimu ng'alina omutima omulamu omutima omulamu gwe guli waman yukasuha nafsihi faulaka hum lmuflihun yenna abeerawoawo ngaedduniya na byonna ebitumalawo ebyookutuvulubanya tebimumalaawo ahabu lamali illlah sololu ntudekhiluh ala muslimu omulimu mugimu ku mirimu allah gyasinga okwagala lyessanyu omuddu lyayingiza mu kifuba kyamune njagala osiga ekifaananyi tebagamba wabula nakirabako omuddu ng'alina elementi ku mutwe s yebikkiridde tewali ayinza kumulaba naibayizba nalibaddeyemusajja oli yasaba amafuta wabula nange saagala otwalemu ekyo njagala okubyemu ekifaananyi nga e eyali ku boda eyo balina gye bakutwala amafuta gamuweddeko muli wemuli tewaliwo mafuta wemuyinza kubeera nga mugafuna essanyu omuddu oyo olwe yafuna nga munnaagense afune tumwyite muzirakisa ayina ekisa sagalaga muzira kisa kuba muzira kisa ndozanga nti aba talina kisa wabula afunye oba oli awo omuddu eyasobola okumutegeera abaddu ba allah bannacarite banna salaamu ebbanga lyonna tuwangalenga tusika kubannaffe omuddu atuuka allah subhanahu wataala naamusa wamusizza ng'embeera gyalimu n'ekyokulya kiganye n'ekyokulya nekikaruba naye butyanga ggwe wallahu fi auni alabd ma kana alabd fi auni ahihi waman yasara ala musiri yassara allah lahu fi dunya wal akhirah wallahu fi auni alabd ma kana alabd fi auni akhihi abaye yenna ayangwyiriza abakaruubiriziddwa yassara llahu lahu fidunya wl akhira wakitibwa allah subhanau wataala ensonga ze wakuzitunulamu feabasi tubiina nga bituzitoyeko omuddu nosanga munno nomwa kiki ekkmawo kiki ekikumalawo timnanga ebizibu ninakino ninakii nina kino ate abaana tebagenda kukola bibuuzo gundi bamugobye nkirasibweti bamugobye ate renti ate omukyala ate abaana balwadde byonabyonanabyona ebyo nga biri kuggwa omuntu omu butya omuddu afanana bw'atyo nobeera nga gwafuuse ensonga nga gwafuuse ensonga nina mukulu wange alaika neku salamu kwali twabadde wetabayanira nga twenyonyola mu nsonga ez'okuguma n'okuguminkiriza nga allah subhanau wataala ayina byalese yansigidde ekifananyi kya seeka omu yali yawandika quran gamba nga alina scripts yavunula quran atambula agenda anoonye ayinza okumuteekamu esente abere nga apablishinga ogamba kopiez zino atandike okubanga agijjamu quran kitabo kya allah agenda agamba nti njagala ugenda wakabaka gundi tusige ekifaananyi oligooli bikalubye oyagala ofune gwogenda ogambe komwyitire mu proposo yo nga nti njagala twagala tugitambulireu mu layini ya dini ngende muwuliremu enjagala atist nkole ekopies eza quran eziwera nsobole ozidiseminati nga zigende ewala abaddu basobole okutegeera ku kitabu kya allah bwe yasinkana gwe yasinkana mugamba nti makauluk owa nsaba okugenda ojja kugenda nja kukiriza oyitewo ogende naye njagala ombe endabayo nabutya bwoyinza okuvunula kaulu llahi taala iyaka nabudu wa iyaka nastain gwe gwetusinza era gwe gwe tusabe okutuyamba omusajja quran agiyina script zaaziyina agenda jyalaga afuna ol katugambe nti asanzerod blok ayagala afuna pamiso bamukiriza agenda asisinkanao muneneoyoamubuliremu kuteka lya allah mwagamba nti iyaka nabudu wa iyaka nastain owanga ndaba musula erimusulaki allahu akbaru walilahi lhamdu ogisomye emirundi emikoolo aleero nollawansi ngaobiina byonnai nolowooza ku ayi eyo iyaaka nabudu wa iyaka nastain gwe gwe tusinza era gwe gwe tusaba okutuyamba allah subhanahu wataala nza kkubiriza okuwaayo essente ezabadde abawaddeyo era abajja bendaba si zange wabula okuyimirirawo ku lwabalala emuku nsonga eyinza okuleetera allah subhanahu wataala okwimiriramu byaffe tubiina biyitirivu nze nga nze nina ebyange nawandaba olina ebibi wallahi nkakasi obiyina kubanga tuli mu hayatu duniya nze ebyange sibyevuma kubanga mbiyina kubanga bwebulamu tewaliwo ayinza kubamu nga bamutadde mu ssanda ne bamubanjare nti tewaliiwe ayinza kubeera mu sanda ne bamubanja feeze tewaliiwe ayinza kubanga ali mu sanda ne bamubanja be bamubanja be bakubanja wallahi taliiwo newe gabanga gabadde mabanja era wetubanga ddala abadde agayina tunoonyani ayinza kuyimirirawo kulwamabanja ago nkola yabusiramualla ubana wataa atugambye wataawanu ala lbirri watakwa wala taawanu ala lithmi al waludwan tuyambagane mu kkole obulungi ni twetuyambagana mukubeeranga tujeemera wa kitibwa allah subhanahu wa taala ishta ma ishta owangadde ebbanga ly'owangadde kulla ma yusbah buli lunaku olukeeraku macya osembera ogenda eriowaekitiibwa allah subhanahu wa ta'ala oleeyinza strategi ki kukubeera nga atliast otegera ekitabo kya allah ofunyaani ayinza okukuyambako olinay'omuddugwe mulina nayo endagaano nga kusaawa mwendeeza ekiro omunyigirako ku ssimu nomuga wayezuuku katugambe allah ensonga solamin solatu lail solatu lmumin okuyimirirako ekiro okusaalakoekiro sala yabakkiriza oyina gwokubira essimu kubanga munange bwebanga entambula ekaluba gweyinza okukubira essimu nemubanga te ouave not hunged off that phone okugjako nga mwogedde ku mubaka sal alaihi wasallama nobaako kyomujjukiza wataawanu ala albirri waattakwa bifaananyi byenkusiigira oba oyina muddu gwoyinza kugamba nti omutwalo guno akawungeezi kaleero kangugatte ku mitwalo gyabalala egikulembedde babeere nga bagirya genda genda mpumulemu beizinillahi taala nkomewo tubeerenga twongera okubanga tusiiga ebifaananyi ebyokuyambagana era gwayamba ofuniramuwa tovaawo kankomewo jogia ng'oyoolekera ku lugendo luno olw'obulamu nkuwa ekirabo eky'amaanyi agataziizibwa amaanyi okulabibwamu okuwuliro mu mawanga ageewalemu okutuuka buli wamu nga yadde togenze eyo ensi yonna ng'ekuli mu ngalo okutambula mu biseera n'okumanya buli kimu ekirina okumanyibwa jovia kino kyekirabo kyange gy'oli tewalikomoko checosi burokola omu kutondandamekwa ugwa mtn friends you may not believe this but uganda is actually running out of trees so we have a campaign We've partnered with several leading corporates to plant more trees our ambition is to plant 40 million trees in the next 5 years We've done quite a lot of that Stanby alone in the last year planted 70,000 trees and when we do plant these trees we're not just planting we are growing the trees and we're very deliberate about how we're doing this at Uganda breweries uh, we have a vision called society 2030 our dream is that every Ugandan would plant a tree and maintain it by the year 2030. Stanby coming on borders cutting across and uh, through Stanby we've had a number of uh, other players actually coming through uh, because of uh, our engagement with Stanbic. they've committed budgets um, to do actual planting because the roots campaign is uh, designed in a way that uh, the partners are at liberty to decide which way they do their participation we believe in uganda have the best services here at Hotel Mara. You are very rude, Starship. Mm. I want her to have longer nails like those of like mine. Yeah, so yes, that she right. can tickle me uh, in uh, the back. You're serious? I don't have that kind of money. Hey, <laughs> then you are going to wash the dishes. <laughs> me? Waitress, how will you come? But my mouth doesn't smell. Hey. <laughs> mm. <sighs> It doesn't Steve, you like my dad ashia is your father as handsome as me <laughs> bangafi agroforestra limited ekyakwajja neddimu eri'okukwasizaako bannayuganda abali kuno n'abali ebwe lw'eggwanga mu kweterekera obugagga obw'ensibo nga tubagulira ettaka ne tulisimbako emiti era ne tugirabirira tukusimbira emiti gya kalitunsa avamu embaawo ku mironi 12 zokka emiti gy'amasanyalaze ku bukadde 140 oba kalitunse omutono akozesebwa mu kuzimba ku miryoni 1e1 zokka ku nsimbi ezo era kwe kuli okugula ettaka okusimba emiti no kujirabirira nga gwe kyapa mu ngalo tuukirira kati banga fi limited ewa kiso kukuberida ku kitabe kya district ogizimba okwali centenary bank omwaliro gwa wansi oba kuba kusimu zafe noti musavu munana bili chinana muenda kumina mukaga nsavu oba noti musavu munana musavu anamu musavu kumina tano anamu oba noti musavu tano mukaga mukaga munya nsavu munya anamu bili bangafi agwafo

أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة وسلام على من لا نبي بعده محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم هذا بتيوا ما كل شيء زايني أو كوفا إرويه أو مكو مرام وشتيوا الله سبحانه وتعالى مسابق أتسيم أكيرزه أو كيركيرزه كافي wakitibwa allah tumalilo wataala tumalire obwetaavu bwaffe atuteeke mubantu ebbanga lyonna abalwana okubera nga tugatta kubalala kubanga awo wokka naffe allah wa wataala wajja okubeera nga atugattako allah subhanahu wataala atukakasiza era atugambye nti wataawanu ala lbirri ta'awanu 'alal ithmi wal udwan tuyambagane mukugondera allah subhanahu wataala tobangako omusingi gwosima nga gwakubeera nga gwakwawula bantu gwakuleeta mpalana wakati wabantu amba nga wabula tulina kubeerawo nga ebbanga lyonna okuyambagana kwaffe kwakusitulagana naye nga mukusitulagana eriobulungi kukubeera nga abafamire ab'eŋŋanda zo abatakwatagana ofuuse olutindo oluyinza okubeera nga ab'eŋŋanda wo baddamu okwetoolagana salaamu okoze kyenkanaki tebatolagana salaamu okoze mulimu gwa genda kwongerayo bigambo nti omusajja yakwogeddeko bw'ati oba oyongedde ku sima kinnya nkbayenna akola kyakoze nga kirimu kutya allah subhanwatnakulongosaalla subhana wataala nawe allah wakulongoosa bwe wa luganda bwekuba mubantu abaamtusaala nabo naye bafuna obutakkanya munsonga emu obwendala nofuukawa aya ngazi ibunu qayimu ljawuzi bwe yali ajogerako yaganda nti eyo aya emala mu muamala yokka eyo etumalira mu kulongoosa omuamala baina annasi wakati waffe omuddu alulunkane kubeera nga alina ky'agatta ku mulala si kululunkana kubeeranga omutwala gyomutwala nga wakumuleetera kubeera nga wejjusa byebigamba omuddu byetugenda okwogera gaye yawailata laitani surat lfurqan yawailata laitani lam attakhid fulanan halila lakad adallani ani zikri bad ibjaani omuddu agenda kulajana agambe nti yawailata laitani nga zinsanze ebizibu nga binjolekedde lam attahiz fulanan khalila singa gundi ono saamufuula mukwano gwange lakad aballani ani zikiri baada ifja ani yanzijja kukujjukira allah yanzija ku qur'ani yanzija ku buluŋgamu nanti shaitaani awo weyakusanga nga ekusereza nekusuula mukinya embera newebanga ebaddeyo kunyiga etya wallahi tulina kunywerera ku busiramu naawe agamba wastaiinu bisabiri wasola mukubiriziganya mukubirize abantu okugumiikiriza mukifo kyokumugamba okumuwa amagezi ag'okumuyamba nga gamutwala mu kuzikirira o baokoze bubi omuddu ayina okusomoozebwa kwayitamu amagezi g'omuwadde nga wallahi gakumujja ku milla amagezi g'omuwadde gakumusuula mu kinnya ga akatino munaye bweonakolaboti nokolanebwoti nokola nebwoti oyoomukyala jakudda eyo byonnabyonbonna wookolera ensobi noyogera byoyogedde nga si bya la ilaha illallah nti bw'onakola boti nokola nebwoti ogwomulimu gujja kutambula eyo bisinesi ejjakulama bwonakola booti ne booti abakubanja bajja kusasula nga byonna tebirimu allah imuka ekiroosaale kwato osaddaake nanti munna ngaatugamba atya wama anfaktum min shaiin fahuwa yukhlifu yenna yagala allah okumuwa lyeddogo kuwa allah nanti bw'omuwa allah nga naye akuwa awo wali okuloga kokka bikuzito yeko bikalubye kiki zuke kirosa ro mugambe allah wasitiba allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in gogo tusinza allah era gogo tusabwo kutuyamba before you get a phone to call anybody soko gambe allah subhanahu wa ta'ala wasitiba allah mfunye kirowozo kubira ku muddu wono wasitiba allah kamukubire ngaokulembezzaani allah subhanahu wataala naye ekisinza okutumalawo kuddira ssuubi lyaffe ne tuliteeka mu bantu la haula wala uwata illa bilah oyinamu obwetaavu wa mitwalo w kakadde n'ogamba nti kaŋŋambe gundi oba owedde bwe zibanga ssente ejjana eyawakitiibwa allah subhanahu wa taala الله سبحانه وتعالى باتيا لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون طلحه بيقول لي يا بيغامب ان الله اسيزا ايه لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من خير فان الله به عليم ntiallah agambye atya nti temugenda kufuna bulungi temulina kyemugenda kufuna okujjako nga musazewo nemwerekereza ate temulina kyemuwaayo kyonna okujjako nga allah akimanya yalina enimiro allahakba walilah lhamd ngaenimiro evaamu nkuyite kusapulain kitundu nkiyite kusapulayinga nsi entende nagikwata nagisaddakira abafamireye nagiba walilah ngaayagala ki wakitiibwa allah subhanahu wataala muwejana gwosaddaasa eki kikiwerekereza tuinabntulina bingi ebituli mu bulago mukubeera kwebyo nga bituli mu bulago oluusi twekwasa agamba aga, aga ba sente. la si sente zokka zoosobola okusaddaaka man alala ani akusuubiza aku ebyo nti oyina kusaddaaka sente zokka nidda nabbi s wsam abavu bagenda jali fukaraau lmadina bamugamba ya rasula mbaka wa allah, allah dhahaba ahlu duthuuri bil ujuri abalina ensimbi batukinagguseko batusinze batuyitiriddeko mumaaso gawakitibwa allah ya rasulllah basaala nga bwetusaala basiiba lero olunaku lwakuna sajja gyebali eyongaesente nemmere bagirinanaye nga berekereza basiibye aasala tusaala wayatasadakuna bifuduli amwalihim ny ya rasulllah abaddu abo balina kyebakoraffe kyitalinako busobozi nekumasimu babanomb tebawaddeyo babano abaddu ba allah wallahi bazzedda banji banbanbanhaa waa nawolyalwksirkra ababuza nti awalasa ad jala lkm masdunabaayeme abatayina abaayeggwe yegamba nti toyina yadde kyosobola okubanga owaayo owaayegwe akomplaininga nti ate kati okusaddaaka etuba twagala allah atuwe tulina okubanga twerekeza tetuna byetuwaayo awalaisa kad jaala llahu lakum matasaddakuun mulowooleza ddala allah talina kyeyabateerawo kyemuyinza kusaddaaka نبي صلى الله عليه وسلم جابوا غمانتي ان لكم بكل تسبيحه صدقه اباي بوغمانت سبحان الله هي وبكل تحميده صدقه نوكغمانت الحمد لله صدقه وبكل تكبيره صدقه اوكغمانتي الله اكبر وبو وبكل تهليله صدقه اوغمانتي لا اله الا الله adaanaga wa amru blmarufi sadaka okulagira empisa ennungi sadaka naga wanahya anil lmunkari sadaka nokuziiza ebicamu okukolebwa nayo saddaka naga wafi bidi ahadukum sadaka tata oku, okuchalira mama nayo sadaka basahaba bawulire ekyo ni bagol ayati ahduna shahwatahu wayakuna lahu fihi ajiri ya rasul omuddu abera nobwetaavu bwe nabanga awumaliriza ali nafunamu mwempera nai slawasam kwekubagamba nti bwakikolanga akikozemu halaali kana lahu ajir ate bwakikola nga akikozemu kana lahu wizir halalan empera azifuna haraman afuna omusango wayita akaseera debyo mubaka sala wasalma yabyogera abagagga tebatadde nwe mu matu gaabwe nga bawulira ɓai ta nabone na bane subhanallah Walhamdulillah Wala ilaha illallah Allah akbar. la <nabos> na ba la haula Wala quwwata ƙuwata billahi labi la halayya la'adhim haɗe da ne gagga a ya rasulallah a neno batulumbye no ba turumiyyo ebi allah Allah ان الله فضل بعضكم بعضا في الرزق والذين فضلوا براد رزق الله سبحانه وتعالى اتجي يتشكر والله فضل بعضكم بعضا في الرزق الله سبحانه وتعالى يتسكر يا مرزقي نياتب بمنك نقوبي لنا زو أنت يا إنما أتيته على علم عندي بقام يا قارون ga nti esente zange zino sente entuuyo zange ndi musajja mutetenkanya fegorabaan twatoba febrabawanotwerekereza feboraba wano tubaddewo netugumikiriza kwekubeera nga tulina ku sente ga nti sente zangesente zange ne sente zange esagalira ddala gyebali nga baziina naye ate noisinkano abadduo abasalabo ni berekereza nga rehemandagire muzamiruchansi musa ahmed mukwano gwange biraali onkonyeko e, subi nti e, we bombe yo eyo sabaalahkusime musa ahmed abdu abusemsu uh, uh, farida nakawesa na allah kirize kafuma allahkirize kafuuma namitala banayeanyinza obutasobola kubamalayo bawe naabamalayo nobudde bwenyini naye ate kirabikanga kikulu nnyo kubategeeza nti zituuse nambasa sabura Hassani nsubuga rashida nansubuga suwedi kamara sayidi kamara hadija cheyune masha hey, hey. <coughs> allah least masllahatls ulwobarawa banga mukwano gwo naye akbar akbarwalilah lhamdu akasuse saba allah subhanawataalaaai akumalire vubo wa allah fenna abawaddeyo abere nga atumalira dimba amina nawo obubaka mbulabye masha allah shakira nakamia msalah isimail kitimbo obubaka bungi ate ali mubyuma andaga nti muaja ombaka shian lila omubaka wasallama atugamba yenna eyerekereza kyeyerekereza ngaakyerekereza siwakuba ayagala takyagala naye ngaakireka kulwa allah awadahu llahu mahuwa haira min allah subhanahu wataala amuwanyisizaamu wakitiibwa allah subhanahu wataala amuwanyisizaamu ekisinga okuba ekirungi naye nga tukolaki tuli mu kuyamba kubanaffe tuli mukutaasa baganda baffe oba oli awo abalina ebeera tafanaganako nga yaffe gwe weraba nga oli bubi naye ombwalla unwa walatamuddanna ainaika ila ma mattana bihi azwaaja minhu yatugaana okutunulira abo abayina bye bayina nga bisinga ebyaffe bwemba ninakeninaninakutunulira atakayina ali wansiwan osobole okusiima kubanga weralikirira kubanga fees tona zimalayo naye ate ekyengera kyabaana okibuusa amaaso waliwo atabayina waliwo atalina baana naye ate nga sente azimuwadde kati allah singa oba ofunye e daialoge naye akuwanyisizeemu abaana abatwale aleete sente obonaabona nezakameza zikutawanya nabayina waliwo bebaleka mumayumba abaddukako nebagenda obaoliawo allah subhana wataala nge abafunidde abasinga bo onakuwala ezakameza toyina allah yabagerera babalekawo la haula wala uwata ila bilah allah subhanauwataala amuleta mutwaro labkibeera ngaekitanda okirinya bwomu oyingia ebisumuluzi ogenda nabyo notuka noggulawo noyingira oluusi newerabira nti togaddeewo nofulumo jooggalewo okuma sitove ofumbe cayi la haula wala quwata ila bila buli womu wooli woba obeera nga webaze allah subhanau wataala ate oteekemu amaanyi okukola kubanga atugambye nti mantaraka shaia lilah omupaka w atugamba nti yena aleka kulwa allah awadahu ma huwa haira minhu aamudizaawo kyonna kyekibeera allah subanawataa akuwanszamuwadutaf ayongera yagamba mushari omunyonyozi agamba nti wladu mkhtalif okuwanyisa kwa allah kwawukana alla subhanau wataala bwaba atuwanyisizamu gwe wandikwata sente nooziwayo wakitibwa alla subnwatnkutaa akaboda akagenda okkuba enkeera nogendakmulmuwakitibwa alla nakutaa abagenda oyingira ewaka bakugyeko bwoyina wakitibwa alla nakutaa akisidenti eyinza outuuka kumutabaniwo kumuwalawo eyo byonna alla subhana wataala yasina okumana byetuina okwetaaga ngaera bwamanyi byetwagala tulina byetwetaaga nebyetwagala naye wakitiibwa allah byona abimanyi atuwa asooka kutuwa byetusinga kwetaaga shekh omu yanyumya ekyafaayo njagala kuwunzika nkulaga nti teriyo ayinza kukola bulungi natafuna bulungi musajja omu udwano aba atambula ali mumotoka ye agenda riade distanse eri awo nenemu yinza okubanga sinafuna mukisa gugendayo naye abatunyumiza batulaga nti wawanvuko abaagira atambula atambula kyava isinkana emotoka epaakinze ofcourse dungu emotoka e paakins emumabbali gekkubo kyava addamu emabega agenda okulaba nga mulimu omwami alimu nomukyala n'abaana kyavagangaway aayi kyekikutuseeko nga owaayi emotoka efunya obuzibu naye ngenda reard simanyi butya bwe nnatuuka naye mumotoka omusana mungi ninamu abaana nomukyala wuno omusajja kyava agamba omusajja munne nti aa kati kole bwetuti jangu okozese leta abaana bajye batule mu motoka eno nomukyala mwe mugende ngamukozese yange bwonatuukayo ofune break down ejje aiza ojja kudda mujye munnone ne break down obalekeyo nga bali mumbeera obo lyawe enongiko oje onone omusajja neyewuunya nnyo nakwata famiri nagiteka mu motoka eri n'batwala o namulekao naberawoawe alinde wayita akaseera akayitawo omuddu nadda ne break down ne bagenda ne baisinkana nakwata ebisunz imotoka nabimuwa nebabera nga bayawukana naye basheyalinga enamba zessimu wayita akaseera olwokuba oli kyeyamukolera yali kikyaludde okubaawo akwata akassimu akube amubuuzeeko omusajja yamujja mubuzibu omusajja yeyamujja mu kuwagamiraku yali awagamidde amukubira essimu amugamba owaayi oliotya munnange weebalamu ensonga gyewankolera omukyala yeyakwata essimu amugamba mbadde njagala gundi nti agundi nno bamusiba musibe ga kaie kisoboka kitya bamusiba yakolaki ga nti era genda ku police bweti gyali natuukayo ugagundi oyo alina amabanja gani omukyala yeyamugamba nti alina amabanja bamusiba lgombayamuitiramu musajja watt nafuna ensimbi zeyafuna ena 2 eza riadbazisa diriham ezesuuudi 2 zoyinza okugamba nti obukadde bub0r nayolekera agenda je munywanyiwe mukomea bwe yatuuka anyonyola nti nze wano okulambula mu sibe bwati ne bwati tulabenge gyetuyinza oumujja mukomea ne bamuyita ofcourse ekyo kikkirizibwa okulambula bwe yatuuka amuyita boogeramu niyakugambye ntaygenomucanag nti naye 20z yaflan oa ebbanja lye nina terimanyi nsimbi ezo ensimbi ntono nnyo ku bbanja lyenina naye kyetuba tukola e ezi ezebir bagambe batunule banoonyeyo abalina amabanja amatontono agagwa mu ssente ezo babatebagende la haula wala quwata ila billah mantaraka shaian lilah awadahu llah ma huwa hayra min yasigadde mu komera akkiriza zino sente omuddu zalese ziyambe abalala omuddu yagenda yalowooza kiwedde munnaamujeyo wayite nnakuaddamuakuba essimu kuba teyayagala nnyo okumubulira bizibu bye iyaaka nabudu wa iyaaka nastain allah subhanawataala gwetulina okwemalirayo yekka allah nze okugamba kwangenga onkubidde sibiraa nti siri bulungi embeera entawanyamukimala a ateakatiana ebyo nina bigamba allah alah nkulamira owange ndaba ala gwetugamba etumalayo naye abantuaa togambatogamba bantu bizibu kubimalayo omusajja addamu akuba esimu akubirao omunywanyiwe awayekulikayo omukyala era yakalamuga atavangayo esente zaali nyingi omusajja nakola mubannaomulimu aba yninamunywanyi wange eyanyambako nabanyumiza emboozi nibamukwatira sente nebazimuwa agenda ae munywanyiwe tolekerangaawo okukola birungi ebbanga lyonna bwobanga oyina omukisa oguyamba gwoyamba bwobanga ne chance ekolera omuddu ekirungi kikole naawe allah subhanahu wa taala lulibwa olwo ali kujja bwobuzibu bwotamanyiddi byebigambo omubaka sawsaam byeyagamba ibunu abbas anga nti manya allah subhanahu wataala firaha tafuubana ng'onoonya allah subhanau wataala firraha ng'oli mu bulamu bwa obweddembe yarifuka inda shadaaiid wakitiibwa allah subhana wataala agenda kukumanya agenda kukununula mu kaseera k'ebizibu mu kaseera kobunya sa waktibwa alla subana wataala akizi be tuwaddeyo wakitibwa allah subana wataala wa gwe eyeemanyidde ebikutawaanya Wa Allah bi tumalire da Allah Subhanahu wa ta'ala otunula munda Allah abasigadde bala ba Allah Subhanahu wa ta'ala abu su su Allah Subhanahu wa taala go bibewo ila Allah Subhanahu wa taala goma ni na we ya

abaliko bilal mudirect aid nawe nkutumidde undaziwano nti kwoli saba allah subuhanahu wataala abawo obulungi wssalamu alaikum warahmatulahi wabarakatuh <tune>